basaba ne banyabo bampita Dj.Senior'B remix wizard one more time tuli wano ku Sakata vibes lwachenedda zo twasalawo okubaleteranga updates mu buli ango wonna we tusobola okutusa kamera ya Sakata vibes wonna we tusobola okulaba idea ngo bali awo wandijetaza okitegeera so mwebale nnyo abasubscribinga mwebale nnyo abatugoberera manyiga mugongo yabeera ku kamera nze Dj.Senior'B remix wizard ku Sakata vibes subscribinga likinga sharinga link tubenga ekintu tukitambulizamu fenna oluvanyuma lw'okufuna request ne questions eziwerera ddala okuva mu ba DJ abazze ku online streaming oluvanyuma lwa maklab oba mabala oba ebinywero ebikujjukiro okuggalwa bangi basazeewo disco bagiteke online babenga basobola okusavinga ba clients baabwe nga bali online nga bakozesa emikutu gyabwe nga Facebook, Instagram, Twitter, YouTube n'ebirala ebiringa ebyo abasinga ndaba abazungu bakozesa nnyo Twitch ne wano mu Uganda mu East Africa badde tennaba nnyo so tubadde tuli nnyo ku Facebook, Instagram ne Twitter ne YouTube lwakuba YouTube tebadde nnyangu nnyo olw'okuba nti copyright bagitwalira ddala ng'ekintu ekiri very serious first priority mu security ku YouTube copyright era badijje bangi mu Uganda balemeddwa okuteekayo mix zaabwe abamu bagezezaako ziteekayo nga balooza ffe obutateekayo tetumanyi ekyo kyatta akamese akagwa mu kinnyanga kalaba bano waka batagwayo basiru okitegedde so kyolina okukola okufuna sound eri clear kiri kimu kyokka kyenzize okugamba essaawa eno okay osobola kungobererako ku Facebook page yange eriko Dj.Senior'B osobola n'okuteekamu hashtag Dj.Senior'B live ku Facebook ng'osachinga bajja kuleetera Dj.Senior'B wali live and direct obe ng'ofuna owulire waliwo olunaku lwemba n'ekivakado mix live owulire quality sound otegeera saagala sound eno ekutataganya nga tetusobola kuwulira bulungi abamu muteekayo bulive bwammwe nga ku ssimu kwennyini okendeeza wuufa noyongeza wuufa wano twagala okwata microphone nga microphone esoundinga ngaali ku radio ng'oli bwateekamu nasaamu Now let everybody see ya. Pull up. Let me welcome you. Thank you so much for okikola otya okufuna sound eri clear loud and live wetegereze nnyo ebintu bingi nnyo bibakolaga ku internet ebyebbeeyi abamu babikozesa ku TV abamu babikozesa ku radios naye njagala okulaga akantu akatinnye ennyo nawe DJ nganze kosobola okwaffordinga kosobola okufuna kosobola okwaccessinga mu ngeri ennyangu ennyo ennyangu ennyo okay enyango nnyo nenga sinabakulaga subscribinga tolina kyovaako subscribinga ku channel yaffe eno gye bayita Sakata vibes wano wetubeera wetukolera ebintu bino bimba mwagala okitegeredde tugenda bawanga ensonga mu buli ango ez'enjawulo ng'oggyeko ziri interviews zetukola ng'oggyeko bu holiday kids wetubaleetera naye kasamufuna request nga ziwerera ddala ekintu nvayo nenkyogerako nenkittaanya bulungi because kyenekakasa kwe kunnyonnyola mu ngeri nganze gyentegeera bangi bategeera ebintu naye nga babanyonnyodde nnyo awo wendi nzize kunnyonnyola era nja kunnyonnyola nga nnyo temutya okitegedde weetaaga ki okukola Facebook live ng'erina sound ennungi ebintu bisatu wammanga bye birina okusookerwako ekisooka weetaaga mixer ng'eno ng'erina options eza outputs eziwerera ddala okitegeredde bulungi nnyo weetaaga mixer ng'eno nze Dj.Senior'B nkozesa controller gye bayita SX2 Pioneer DJ SX2 gyenkozesa ekigedde kasoba ng'olina controller oba mixer ng'erina outputs zino wammanga ng'olina XLR outputs ng'olina zino tuziyita banana wano mu Luganda banana outputs ng'olina ne jack outputs okitegeera olabe yange erina option emu 2 3 zonna za output eno booth wano ofulumizawo banana singa tolina XLR otegedde bulungi oba bw'oba ng'olina splitter ze tuyita splitter ziwai splitter bakobe sizina wano gikulaga naye njafuna gyenkulaga mu maaso awo mpolampola bw'oba olina mixer eyo ekiddako oba weetaaga microphone n'ofuna wogiteeka either wano oba wano microphone kiba kitegeeza
bw'opulaginga muno microphone yo kitegeeza by'ofulumya biba bifuluma nga bw'owulira music bw'ayogera ne microphone bw'ejja okwogera live loud and clear. Okitegeera bulungi? Ekyo kimu. Ekirala oba weetaaga laptop eriko music. Ekirala oba weetaaga essimu smartphone yo yokka nkulaze essimu eya layisi bweti. Okitegedde era ya layisi okukakasa nti tekikwetagisa kuba na ssimu ya bbeeyi. Ebyo mwogera mbw ate abasajja balina amasimu ag'ebbeeyi, mbw ate abasajja balina ssente, ate tunajjawa ssente. Weetaaga essimu, just any ordinary phone, kasoba nga smartphone. Okitegedde bulungi? Kyengenda okulaga tekiboola masimu, tekiboola ssente, kiri affordable nnyo. Just kola kintu kimu kyokka, beera organize n'ebintu byensoso okulaga. Beera ne mixer ng'erina multiple outputs. Ekyo kimala. Ekyokubiri beera ne laptop ng'eriko music. Ekyokusatu beera ne microphone ng'ogipulaginga mu mixer yo. Okitegera? Nze wano nkozesa SX naye osobola okuba ne mixer yo yonna Reni bikoze bitya mwe mumanyizo mixer zammwe ze mukozesa. Kibeera fine kubanga nkakasa any professional mixer ebeera erina multiple output sources. Alright, ofunye mixer, olina laptop eriko music, ogiconnectinze ku mixer yo, olina smartphone. Kyekiddako olina Facebook account oba Facebook page, olina Instagram account oba Twitter handle, awo bisigadde biri fine. Mixcloud nayo yaleta option kati osobola okustreaminga live. Here this nayo yaleta option kati osobola okustreaminga live. Naye kasitoyisamu sound mu Facebook, ebisigadde byonna kuba plug and play. Kitegeeza byonna bisobola pickinga sound oyo ngali loud and clear. Otegedde bulungi? Okay, tugenda kumanya connections. Kiki kye weetaaga okujja sound yo mu mixer ajje mu simu eno eriko data streaminga live ku Facebook, tuwulire ekintu nga kiri clear. Otegedde bulungi? Subscribing ku Sakata Vibes manyiga mgongo yali ku kamera nze Dj.Senior'B Darumix Wizard. Enamba wosobola okujja ku WhatsApp yaffe eri 0704828800. Omaze okconnectinga laptop yo ne music mu controller yo oba mu mixer yo. Kyekiddako essimu yo gisimbe woogisimba ng'olina stand ebeere nga eyimiridde bulungi nnyo. Bw'oba ogisaayo abasinga mukola live ng'essimu eri bwete kiri fine bw'oba nga oli wekka, naye bw'oba omanyi nti ogenda kusavinga abantu abawerera ddala kiri more recommended essimu n'ogikwata bwoti. So abasinga amasimu gammwe mumala kuteekayo recording n'olyoka okyusa bwoti. Kati ate ffe wetuba tulaba ekifaananyi kiba kifulipinze, kati ate mba ninakola bwenti okukiraba nga kigize bwekiti, bwe nandikirabidde nga kigize bwekiti. Otegeera kiba kigize bwekiti kati ate nga nkola bwenti. So kikyamu kyolina okukola nga tonagenda ku Facebook yo okugulawo Facebook yo, sooka ogende wano waggulu bayita mu drop down menu wano waggulu mu drop down menu bwoti. Wano waggulu mu drop down menu onoonye kano kabayita ka portrait mode kakoneko egende mu auto rotate. Bwegenda mu auto rotate kano ako auto rotate then awo olyoka ogende ku Facebook live, ebisigadde bijja kuba fine. Bw'ogulawo Facebook live yo typing am already caption nga bukyali, wamala typing am caption nti yenze Dj.Senior'B ngenda live oba ndi live ku nsonga bweti ne bweti oba mawulire oba music no typing am ndaba abasinga muteekamu nti playing this music for entertainment purposes. I don't own the copyright due to simanya 19 what laws simanya it applies simanya but simanya fair use mba mumanyi bye musaako bw'omala ebyo biwandikamu then esimu gikole bwoti ng'olwedde otaddeyo esimu gikole bwoti. Ekifaananyi kijje nga kigazi kuno, ekifaananyi kijje nga kigazi. Bwe kijja nga kigazi kiba kitegeeza olinze bulinzi kuyisaamu sound then onyige start we papa ku live yo. Bw'onyiga start omuntu ali alaba ekifaananyi kiba tekigize bwe kiti akiraba jasinga ali bulungi bwati naye nga kigazi bwe kiti ate nga nawali comments nawalabawo bulungi. Onfuna bulungi?
Okay, tugenda tunuulira abamu beebuuza mbeera ntya ne output egenda mu woofer oba mu sound yange wano wempulirira at the same time nga era nina output egenda mu ssimu. Ekyo kye tugenda okutunuulira. Options engeri kiyoyinza okwawulamu sound yo. Bw'oba tolina zino cable ezigenda wano okutwala ku woofer yo osobola okukozesa zino banana. Zino banana ezigenda wano okutwala ku woofer yo ze zino n'ozisaawo bw'oti. Otegedde? N'otwala ku woofer yo. Then wano ku jaaka tuyita jaaka wano mu Luganda osobola okussaawo kano nako eno nefuuka channel emu. Olina bofu na bubiri left ne right ne left, naye bw'oteekamu kamu channel emu efuuka channel bbiri. Zino gye bayita Y splitter. Eno gye bayita Y splitter, channel emu efuuka channel bbiri. Okitegedde bulungi? So bw'omala ogifuna eyo ogitegedde olina okuba nga ya stereo. Ezisinga ziba ne karingi kamu, erina okuba nga erina buringi bubiri okukola stereo mulungi. Splittinga channel yonna nekuwa banana kaseba nga ya jaaka enenene ekuwa banana nga ya stereo bulungi nnyo. Ne bweba wegijja wa mono, ne bweba wagijja wali watya. So kyolina okukola eno gye weetaaga just in case n'ekyo ngenda okulaga tekikwetaagisa eyo. Okitegedde bulungi? Okay, eyo ngeri awo tugambe tugitaddemu. Kaakati wano tutaddemu ezigenda ku woofer oba ku amplifier oba mu club oba luddawa. Then oba webassaawo kati ki kye weetaaga ekirala okukwata sound yo ogitwala mu ssimu yo. Okukwata sound yo ogitwala mu ssimu yo. Olina okufuna cable ng'erina ebintu bino wammanga. Ng'erina buno banana busatu, ng'erina wano rings 3. Oziraba bulungi? Kanzikuteere wano. Ng'erina wano burings 3. Buubwo burings 3. Abwa bulaka 3 bwe ngamba burings 3. Burings obwa bulaka 3. Kasobera ne banana ne audio cable ng'erina ebintu ebyo. Ebisigadde oba obimaze. Eyo cable teboola ne wobeera ne iPhone plug and play, ne wobeera ne Tecno. For example, manyi ga muwonga ina Tecno Common C11. Tecno Common C11 ekola bulungi nnyo plug and play. Okitegedde bulungi? Kasobera naako kimala. Kitegeeza nti eyo side yejja okuyingira mu ssimu yo like this. Nti wakubeno yamanyi ekomaawo naye era eba ebiikinze. Eyingiramu like this, bw'ofuna ebuliramu fine, eyingiramu like this. Omala okuyingiramu, then essimu yo already oba wagitadde dda wali w'oyagala ebeere, wegenda streaming live. Then kati zino, essatu zino, zonna tozeetaaga. Weetaagako 2 zokka. Kubanga mixer yo wali erina output eza 2 zokka. Kati ogenda ku droppinga red, yo gireke. Tivulanze wano njikola bwenti nenjizingako nedde ebbali n'osigaza white ne yellow. Okitegedde bulungi? So banana zino zikyuka kusinziira ku manufacturer era zikyuka kusinziira ku ngeri gye baarrangingamu channels zino. Naye kati eno gye nnina ezisinga zendabye ezifaanana bwe ziti ng'erina yellow, white ne red. White ne yellow zezikola ku live era zenkozesa. Ogiteekawa ojja ng'ogiteeka wano mu output mu master bw'ogiteekawo bw'oti. Awali yellow gy'olina yegenda mu red like this, white negenda mu white. Kati wano wataddemu dda mu ssimu yo. Ngabo nyizi start teekayo music tandika okuzannya, ebisigadde biri fine. Awo beera omaze. Okitegedde? Wabula tonnaba kumaliriza. Bw'omala okuteekamu bw'otyo music oyo gwoba owulira mu kifo nga omulira mu mizindalo nowano wabajja mu ssimu yo. Wabula oba okyalina option endala gye njagala okulaba. Singa tolina wano naye ng'olina banana zino,
outputs 2 oba record out oba aux out oba out A ne out B kusinzira ku mixer za mwengeri gye besomamu either aux out oba record out oba tape out oba master out, master 1 out, master 2 out. Kati wano nze na master 3 zonna output 3. Nina XLR, nina banana, nina jack. Otegeera? So wano jack emusobola gifuula like this. Nebanga output. Neno booth, eno master opposite yono, copy yono. Wetwogerera kati. Sound yazedda mu simu yo naye mixer yo yamaanyi nnyo. Kyozaako jangu ku gain eya mixer yo. Gain bw'oba watadde mu booth kati wano booth wano levels ziteekemu tugambe nti awo erimu 0 5 10 15 lekaawo 15 genda konga mu 16 oba 17 awo olekaawo. Okitegeera bulungi? Ekyo kisinziira ku ngeri ki sound yo gyefulumyamu master. Oba bw'oba wayisizza wano nga wayisizza wano like this master output neera wano mu gain wano ya master nayo tugambe nti awo ye 0 gitambuze 5 10 15 egendekawo nga mu 17 katono kamala ebisigadde oba toyina kyobanja. Live yo gyeri abantu balaba bakomentinga bakuwaana clear output clear touch era awo tosusaawo okujjako okukendeezaako ne kadda mu exact sharp point. Otegeera sharp point nogamba nti 0 5 10 15 sharp ng'okalekaawo ng'otandika kuba live yo. Otegedde nkujjukiza just weetaaga eno cable yokka, weetaaga eno cable eya buringi obusatu. Abasiza okunkubira amasimu mwenna nga mumbuuza nga njogera ku ringi cable ey'oburingi obusatu yeno banana, just a simple banana cable like this. Cable zino zisinga zitera okujjira ku decoder oba DVD oba woofer zino ng'erina kano ogira bulungi ng'erina ne buno busatu just weetagako buno bwokka. Naye osobola ogenda ng'otesitinga yinza okuba yellow ne red zezikola oba red ne white zezikola oba yellow ne white nga zezikola. Osekera bulungi onogenda mu maaso ng'otesitinga ekikolera. Ekebe eno oba ogiyingizaamu making sure nti eri very intact enyweddemu bulungi nnyo. Togimenyeramu naye making sure enyweddemu bulungi nnyo. Bw'esigala ng'eri loose ojja kufuna ebikwakwa kwala. So ebeere ng'enyweddemu bulungi nnyo ate nga weeyimiridde olina woogisibye nga tekeenyeenya kano nga tekeenyeenya nga kali mu mbeera bwetyo nga tekeenyeenya ebisigadde biri fine nnyo kuba live zo Instagram, Twitter, wonna output awo obeera okuba kifaananyi kyetukulabamu gwali mu mix kyetukulabamu naye ng'ate audio ali clear nnyo nga gwe bazimbira mu nnyimba. Onfunye bulungi? Dj.Senior'B is my name. Alina ekibuuzo ekirala osobola okiweereza oba okikomentingako awo ne tuba nga tukyanukula bulungi loud and clear. Nkujjukiza oba ne kebe eyo toboola simu. Nze waliwo enkozesa Phantom 8 Tecno. Manyi ga mugongo Phantom Camon Tecno Camon C11 yakozesa. Nengera ensonga plug and play. Osegeera weetaaga ebintu bibiri ekifaananyi kyo nga network eri clear saako ne audio nga ali clear. Ebisigadde tolina gobanja. Cable zino zirimu types. Waliwo gyosanga nga teri bweti waliwo gyosanga erina ka cable kamu kokka bwe kati nga eno kagaba bana B naye nga katini bwe kati nga ke kajja wano. Okitegera bulungi? Kitegeeza yonna gy'obeera ofunye as long as egaba banana 2 ng'ate erina rings 3 tewali kisingaawo ng'egaba banana 2 ng'erina rings 3. Ekikugikuteesa wano nti nno
wano osobola oteeka mizindalo wali woowulirira wano osobola oteeka mizindalo woowulirira oba wano noteeka mizindalo bw'owulirira. Abamu bafuna converter wano banana ne zigenda mu woofer wano booth n'agikozesa ku live ye nakuba kintu ki. Abamu ng'alina XLR ng'egaba banana then XLR n'egabira ku woofer wano n'ateeka ku live. Ky'otalina kwerabira kwe kukendeeza sound kubanga ejja ng'eri waggulu nnyo ng'eraga nti erina distorted webujja ng'eri waggulu nnyo era ojja kuwulira nga tebimba bulungi. Eno controller yange eyinza okuba endaga nti nnateeka mu 15 naye ng'ate eyiyo eraga nti olina teeka wano mu 45 oba ng'eraga nti olina teeka mu 5. So kirungi nnyo notandika ng'ogenda otestinga mpola nga bw'oyongeza bw'owulira mpola bw'oyongeza bw'owulira paka wootuuka w'oyagala nga tedistortinga. Naye bw'otandika ng'ogamba eno gain gye nkozesa okuwulira nina ogiteeka eno n'ensabula kaledi olimba live ejja kudistortinga era ojja kuba tolina kyotuwadde era sound ye ejja kugaana. Reason lwaki oteeka mu booth muno noteeka mu booth muno nti booth erina separate control yaayo nti master gain yo osobola ojjongeza naye booth yo n'ogikwatako katono nga wano abali mu kiraabu mwokubira oba mu nnyumba mwowulirira oba wadde full blast naye ng'ate wano ku live otutooleddeko akali clean akali smart. Okitegeera bw'oba mixayo talina booth talina option ziri then kiba kitegeeza nti osigaza kuwulirira mu headphone zokka. Master eno gikendeeze output ogiteeke ku live master gikendeeze live efune clear shot kati ffe otukubire mu headphone oyambala headphone nga zowuliriramu nga disco endongo ekoone. Dj.Senior'B zimanye mu Sakata Vibe Squad webale nnyo webale ddala okulaba bali kusubscribinga manyi ga mugongo yabeera ku kamera tubaagala nnyo.